Sawa. Ya pasta ya pasta. Kakati yavudde yagamba abanja pasta Jengo. Nejukira ebiseera pasta Jengo nga yakatandika tata we nga yakafa bamukolera birthday. Omwalo yatambula nnyo nga girlfriend wa pasta. Omwana muwala. Muwala? Oluli yali muwala. Yogera nawe bulungi. Mukazi. Obakala. Naawe toyinza nedda bambi. Kati mama pasa Jengo awulira atya. Oli mwana. Pasa Jengo mwana. Ogamba ekifaananyi mukirese mangu munkanzi. Owe badde akaaba. Okaba nobe. Abantu bakaba bakula. Ya. Mujoze gwanga lino. Ekiki? Era abagamanya ag'omu kubaga. Wali ngambi twali kosa kigambo. Kyawala kye kikulumye. Kimsiza musi bulungi naye kale. Hayi tukole iki gwe tuyinawo. Era abamanya ag'omu kubaga. Afananidde mukyala Afrika. Mukyala Afrika wa mulabe. Fix for America. Ya parade. Zem parade nga ku lunaku lwa Valentine. Naku zino babeera mu bu Snapchat. Naye eji. Nakulaba neddola kati wapali gwe tokimanyi. Olaba kale ezo. Kyova nti olina okwerabira nnyo teweetaaga kaba teweetaaga stress. Olina okuwangula eka. Zangu okutwaliza ninga bato. Musanga ali myaka 23. Go wakanaki. Go mama we. Gwamzaala. Ziranga nzikiriza byasebo byangamba. Era abamanya ag'omu ne bagamba nti kyaggwanga. Olimba. Wali yakyeganye. Ani yekyaganye? Omwala yagambye nedda. Tekiggwanga. Yagambye pasita muto naye nze omukazi kasatandika ekyo oyo mwana muto. Nze kasa omukazi atandika oyo mwana muto. Ate oyagala ngamba. Kiba kiggwanga. Abo oyagala omuntu yagamba ati. Kazi n'okunyoomereza ekiwedde banna. Nagamba banja pasita Jengo $28,000,000. Nzaki. Yamuwolanga nga bwazza namuwolanga wazza ezasembe teyazizza. Yali akolanga ani mu kyaki? Yali presenter naye nga alina business ze nga akasente alinamu. Kati pasita ndowooza n'akizuula nti asobola omuwolayo kasente. Namuga business gitekemuko mu musimbi. Pasita obaddeyo mu bufumbo. Abo tebasuulikawo. Era abaana bagamba nti Wuuno went bad. Twasonda sente ne tusurprisinga mutamanyi. Ne tusurprisinga Pastor Jengo, Musumba Pastor Jengo. Kati we twamusurprisinga Musumba ne tumukolera that cheer up kumusanyusha. You get? Then ku birthday we twasala cake buli omu yamulisa. Yes. Ngabamageza ko musanyusa. Akuke kasingo kutambula ng'omulisa. Ontegedde. Naye buli muntu yamulisa kyemazima. Buli muntu yakwata keki n'alisa Jengo zitozi birthday nga omanyi okola birthday. Yemu yasalaka keki n'amwa chifi buli omu naye ate kange ke namuwa. Ate ne katambula ne bayogera ebitaliyo. Naye oli muwa kitiibwa kye Musumba Jengo. Ate omwana muto sisobola mwagala. Sisobola. Nakazi n'okunyoomera mwana muto waawe. Eno y'endagaano yali esasula obukadde 15 asasula obulala busatu endala 3 abaaliwo waliwo Nurjan Fazal waliwo Andrew Jengo abanjibwa n'ennamba zaabwe ne ziteekebwawo. Kati ekyakolebwa kyekyabaawo yalemera okunsasula sente zange. Kyokka sente zange nzeetaaga nange kati nina abamanja. Bizinesi yange yagwa. Singa lulinga we nali nina sente. Bizinesi yagwa mu COVID. Sente zange nezigwa. Sikyalina sente nga luli. Ndi waka ntudde sina kyenkola. N'abaana bange kati tebana bagenda ku ssomero ngeza kugamba baasana tola abaana ku ssomero babajjayo. Yewe omunoonya akagamba ki? Ngamba bugamije zikuwa weekend. Watu weye postponing sa omunoonya omukubira simu agamba kabila weekend ngenda zikuwa. Ngenda kuwa sente zo nkimanyi ngenda kuwa. Ne mala weekend negwayo. Ne mala weekend mwezi negugwayo ne mwezi. Bo omukubira simu agikwata. Omukubira simu olusi tagikwata. Olusi wagikwata gamba ndi busy ntakuwa sente zo. Tugezeko tumukubire kwa ntulabe.
amafiina ina ebizibu mu duniya muno mwa mukyate na president Museveni naye nako yatukiramu amafiina bwe bituufu nti n'omuntu gye bakwogerako ennyama tugakuwuuma kyeka amafiina yagateekamu dde ebiguute buli omu mu amafiina kakati wamugjeewo omuzungu yategera shente bakisurprising bamushansha neno nawe oli mukalo omuntu akabira ati amaaso n'otakaba omukyala w'omugenzi crash we yakabira Kuluthumu bayi ne Kuluthumu n'akaaba gwe lwaki tewakaabye ensi enkubye ekubira kyalina abava ezziganze ne pasita Jengo omusajja wange kirabika muganye kubanga abadde arespondinga ye neno za sente zigaana namwe ensi mugiraba so endiga kusaale tugende tusabe pasita afune sente za kabbo asasule omukyalo ne yamushanyusha olutambula mu ba celebrities